Erinnya nze Mboowa Francis okuva ku St Lucia Hill School Namagoma. Nga ndi musajja Muganda eyeddira empindi akabbiro kiyindiru ng'omutaka mazike yatembeeta ensonga zaffe embuga. Nzize okuba tubatomera ekiyiye kyange kyentuumye. Embeera y'obudde etulekedde ebibuuzo bingi. Ekula Uganda. Manyi we nkyogera kikuwesa nnyo. Anti kikuleetera okwewulira ebyanyi. Naye wali weebuuzizzaako lwaki liyitibwa mbuuza gwe yeebuzaabuuza nga afukaana abantu bonna mazzi. Omungereza yasinziira ku bingi ogituuma. Naye olaba kisaanidde? Ebibuuzo bingi. Uganda twalina ebiri ebyebuvesa. Okugeza mabira, budongo, era byali bitusanyusa. Naye twali ekyokulabirako ku mabira, ojja kwejjusa. Omuzungu yatutimba bbula, bwetutyo tumutemye awatali kisa. Lufuuse olukomera lw'obukubo kyewuunyisa. Tetulina kyakukola, lwaki tetusibuka maaso? Ebibuuzo bikyali bingi. Okumanya ebibuuzo bingi. Ddala kisaanidde okuzimba amakolero agavaamu omukongo obusago. Guno gunafiisa olubi olututaasa enjuba okutuukya butere. Ssekamuli kansasi nga ggwaka kagambudde kagutwokye anti kiba kuffe. Ekinnuma era ekinnumira ddala nti n'ensozi ezatuyambanga okukola enkuba ezo tuzirumbi. Okugeza ez'ebududa zonna tuzirumbi. Mazima ddala kyewuunyisa. Okuyimbuluka kw'ettaka be baana baliwo ensangi zino. Ne gavumenti gye tukaabira teyina kyakutuddamu. Mazima ddala kati omusango gwani? Ebibuuzo mwattu bikyali bingi. Totta kibe nga tonna kikerenya ndusu. Luno olugero mwattu lwatutuukiraku. Kuba entobazi tetwali tusigazza nazo tuziwumbi. Tunuuyira lubiki? Yenna aweddewo. Anti tumuzimbyemu n'omuyiwa mukazaami. Kaakati getukaaba mwattu getukomba. Lwera twamuguzadde bamusiga nsimbi bamulimemu omuceere n'okumusimamu obusenge tugule. Ebibuuzo mwattu bikyali bingi. Naye gwe muzeeyi zuubuka. Leka awo okutunula sseddoolo ng'omukadde ayogereza. Oluyimba lwa gavumenti tuyamba olukutte waggulu ne wansi terukyagasisa ddala. Tusitukiremu ng'eyatega obwekyayi. Anti linda bubere mwattu yawanguza buguma. Kino nkyogera kaati ng'omuseza agula essowaani nti yakuliirako bantu. Kwetutaasi tukekutaasa butonde. Tutuusa obutafuna bya kuggibwamu bya bibuuzo bino. Enswera ekwaggala mwattu yekuba kuggwa. Omuswayiri waba neebaza ngamba weebale mukugwa. Bwe tutaasi tukekutaasa butonde tetujja kutaasa mbeera ya budde. Twamuwenga ebire tebinnakubwa. Awangaale mu maaso mungi empalabwa. Tumwagaliza ebikujjuko ebyo ebyamazaalibwa gwe ebyessanyu. Mwebale mumpulirize. Make some noise, make some noise, make some noise!